Munange nali nabadde ntudde wano mujjukira nzagaye gansanga wano ninga kola ko research ninga zula nti matufu ebyatuka ko mwabimanya bulungi nnyo omukunkomerero ku komerero mwaka guli ogwagwa era njala tegeza Museveni nti enteka teka iyo kubirje wategese eri obulamu bwange information ndagifunyira jenzi jentegeza public nga nabo jisimu fundize naye bifunga sina gende njala kutegeza bwasindi kabatamanya ngamba wo buli kintu kyonna echali mukunkwata na kimanya bani abakirimu era selebekazi watekamu na buli kimu nemfuna abanama ule bali ku international level ku company zamba njabana kunja ko interview nengamba no at not at this moment nja kulinda ko ngamazo settle bigere wano okukakasa ekintu kino njagala otegere nti bintu byokola byonna tubitegera ono mwami ye first secretary owa embassy ya Uganda mu Ankara bamuita Joseph Barije yono ya coordinatinga okunkwata omuntu ogusooka oba okunkidnapinga yo Joseph Barije kifana mu kikubo mu kitimbi ye first secretary wa embassy ya Uganda mutake mu Ankara mu Joseph Barije ono yali coordinator mu songa zino zonna nora we twogeza mu seven ya mu coordinating a coordinating second attempt yo kunzita oba okunkwata omukulu Joseph Barije ngera akolagala mu nakachiko ka NRM kali mu kibuga Istanbul babenga ba coordinating ana batumengendo babuli so mukulu Joseph Barije emini mujojo okora ensegi manyi njala bagamba mumuloza nti ensibo besirisa abantu bategeera to prove you wrong mukuru mana penalty yourself tibabira utabasira mtano wa karechezi eno kadi ojiraba nkulaga ko sample sigenda kulaga byonna eyo company ojiraba bajita Al Jazeera eyo company ojiraba sigenda kusembeza manya njala kulisa ku muri support bajita Al Jazeera ojiraba kitongole kya nsi yonna ekya mawulire ono emu kuba director bakula investigations namufuna nafuna wa BBC no wa CNN obabu uli who was behind my kidnap era kati njala kutegeza Steve nagano bawa interview ore nsonga ti information yona ajirina sagara jibwa this particular moment nine zaru jazira neza CNN na BBC uli kimu chidina kati mukuru wete wategera tindamanya ani ya coordinating ankulazo uli musajja wo ono musajja Joseph Barije ono yali coordinator na kati kuwata demo o coordinating akubanti basa sinibo beba agendo coordinating ayo wamata Joseph Barije ya agendo coordinating kati echo nganchi maze mkulaze nti ebintu byo nebya tuko wo bili welo set bili organized bila bili documented kati mulo kuba mwayika windows mulooza mwosa due to the problem of cow mentality mwina cow mentality che kizibu cha mwembongo mulooza vichimu chisoboka techa kumalira giyo ya yika jiwateka ukande basato wa dola uyakala ukunzita nuru wale ukumio kutebo ku Tuesday wa ina meeting ni mukiriziganya ne first family mwakiriziganya ku first family hiyo gwe kenyini Muhoozi Museveni Geneti Odwe Kulwabogo Natasha Patience ne Charles Peter Mayiga yali ku conference ne mutesa okudamu okunkwata obo okunzita kati ntandi segwenti ngero kitegera kati mukulu mana penalty bwe yibange myaka gikubida katambala nga windows zayika we umuseko when you attempt on something and you fail please sit your ass down and prepare your death because death is calling anytime. Sit your ass down mukuru mana penalty wetereze ene sisi kulekane sikora your first attempt you're failing. How sure are you second attempt agenda kukora ngatemba zokufuna information hiyo nangenda jiku yagabo yabadde so mukuru mana penalty tuza kwengala byo wansi tuza olubengo lwansi tuza ko butasoma bwansi tuza ko ka mentality yowansi meeting ya moya badde bwete kunaku olwokubiri mana penalty yoseriti bahabira tabasira mtano wakala jensera tamizeze de sanga bisibe ngaita meeting waita meet yale tayina jiita na ye genetic kemba bazima masasi yamutaje ku pressure na mugamba buli chetu planning gacho no mvubuka achikubana achiwa tubade tuina time tuka mugomu kanga tuchisizo kukulembeze bati chigani wa mvubu koya the same applies to Odrek Rwabogo mwesese na mugamba chitu chichimu Muhoozi kanyirogaba Muhoozi la garukwata si junior na mugamba tata tuine chizibu cho mwana oyo omwana uche tugenda kukula chonachi manye nachi yua tugenda kukula chi
The same applies to Natasha. Natasha na kuoninga. Oliruzira wagula etaka, neruzira watandisa okusengula bantu kubyalo nechiyama nomo kwatida muwamala nomota. Natasha, na kuoninga nekugamba paku bantu bemitiyana, wanze kubeluzira. The same watudde mu meeting yagala okunzita. Na kuoninga omulundi ogusembayo, olabika oganye okutegeera mukazi muwala gwe. Na kugamba oli muwala muganda, naye oganye okutegeera. Naye olwokuba nti bakuzala mu nte, nkazina kaumenta naye ka mentality y'onfu. Nyenda ku exposing omwana guwazala first bono gwa muzalamu ojja kutegeera ensi ejja kutya. Mu mission yeno kenyini Museveni agenda kusindika ba top assassins be era nga wetwogerera ba top assassins olunaku lwa jjo bamaze okufuna ensimbi emitwalo nsanvu ejja dola ejja baweereddwa bagenda kujja abanyarwanda batano ku mudwe yasindise abanyarwanda. Era mission yeno teyabaddemu abantu be yasooka okuwa ensimbi muno muli mbala mbalu gahara muli mu Frank Gashumba mwali muli Muhammad Nsere kwa Kagege bano ne balemwa n'abantu abalala bano teyabategeeza kubanga yagambye nti if we involve these crooks the information might leak but you didn't involve those look crooks what happened again I've got the information now I'm here to what to expose you. Nogamba kusindika abanyarwanda batano ngo bawadde mitwalo nsanvu ejja dola nga bagenda coordinating wa ono omwami gwe mbalazeeko wano yagenda okubeera coordinator ne NRM secretariat oba NRM group eri wano mutake ono omwami bamuyita Joseph Baligi ye first secretary ari ku embassy yatake era singa mbake ekizibu kyonna abantu abalina okukwatibwa yono mukulu gwe bayita Joseph Baligi akola mu embassy ya Uganda mu Ankara ye first secretary oyo Frank Gashumba mulina omukwata mulina okukwata Muhammad Nsereko mulina okukwata Barumbaru Gahare bana basigadde bomanyiddwa nti bo baino kubanti bachimanyi ko bulungi nyo tugenze maso ba mafia abatano bya sindise ya gambi ndipo mafia agenda kubagenda ko bakolira amo ne kitongole kya semwai ne eso abatamanyi eso mwe kibaita external security organization bano ebaketira ebweru wegwanga Uganda bano bakolagana nyo na abantu mu diaspora babagala okukola emirimu jabwe tiyakomyo kuna bagamba tugenda kozesa ne ba mafia oba abantu bebasubira okufuna wano wendi basoke banonye nenga bagenda soka kozesa NRM agents wano okubanti ba tracking wenja galo bagambira bali kubasindi segendo tracking enyoko kuba silimu wangu wako tracking olensonga si chaina chentia ate luli chemwali mmanyinti mukutembuzi kumbe mwako atanjovu enjovu nebo egenda mu TV enseji tegera ti TV ya gude kati mujempola yo seri tibahabura tubasa mtano wakali jensile temzezi densanga bisibe mana penalty ya gambi bwati nti mbawadde directives mbawadde ebiragiro okuleta omwami yonga mulamu oba mufu wano mu Uganda kuba mweta gomulaba akole akoze edibu dene nyo kugwanga ne kubizibu byennina wano nokuba nti alemeseze ebintu bingi nyo okubanga bituukirira binandi yagadde bikome so njagala omwami ono bamulete wano either nga mulamu oba mufu kubanga nkoye okuba nti omwami ono antula kumfete nga akozesa social media njera kugamba nti loyagaliza mukachitawo bisere bisinga lutanyoko kati njera kugamba mukuru mana penalty teba kulyanga sente zo nechinusu nti ochaina chosobola kudda moku nkola wanwe ntudde